Embeera bw'eti bw'eri, His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bw'abadde atuuka wano e Mpigi okubaawo nga tuwerekera omubiri gw'omutaka, omubiri gwa jjajjaffe, omubiri gwa kitaffe ogwa jjajja okulira ekika ky'endiga eyatubulako ku Sande ya wiiki ewedde era ng'ono yatemulwa abajjambere be tutamanyi ani yali abatumye. His Excellency the elected President of Uganda ate bw'ati bw'alabise nga atuuka jjajjaffe twongera okubajjukiza mikwano gyange nti embeera bw'eti bw'eri Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine amaze okuba nga atuuka. Tweyanza nnyo President elect His Excellency the elected President of Uganda, tweyanziza nnyo tweyanzeege era tukwebaza obumu n'okwewaayo kwekoze ku lwa Uganda eno ate n'eggwanga no. Tusiimye nnyo, tusiimidde ddala mukama waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine okutusuulira omwoyo, okwagala eggwanga ate n'okutambulira wamu ne bannayuganda. Tuli basiimu nnyo mukama waffe, tusaba Mukama Katonda akutukuumire, akutuwangaalize, atutuuse ku binene era atulagire ddala ebinene ebisinga. Ebbanga lyonna tubeere wamu, tutambulire wamu, tulabe nga tutereeza eggwanga. Twasiimye nnyo mukama waffe His Excellency, weebale kubanga otambulira mu ku lwa bannayuganda n'eggwanga lino. Mukama waffe tukujjukiza nti tuli basiimu nnyo ku lulwo era n'ebyokola eby'enjawulo byonna tuli basiimu nnyo. Yoyo His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine bw'ati bw'alabise ate ng'atuuka mu lumbe olwa kitaffe olwa mukama waffe eyatuvudde ku maaso. Kambalage embeera ate bw'ebadde anti tulina mukulembeze omulunuzi w'eggwanga lino, essuubi ly'Abannayuganda. Ye His Excellency. Kale ubwo embiri babadde Roma Daniel Basa amaze okuzimba mu mbugo, bategeeza nti embugo zijja kubeera 20. Bali mu kuzinga omubiri gw'abadde Roma Daniel Bosa, Engineer Daniel Bosa Kakedo, tuno ku butaka bw'ekika ky'endiga Embaale, disitulikiti y'e Mpigi, essaza Mawokota. We bali kutugoberera. Bali mu kuzinga omubiri gw'abadde Roma Daniel Bosa. Tuli wano Mpigi, kyalo kiyitibwa Mbaale, ku butaka bw'ekika ky'endiga. Enteekateeka zigenda mu maaso ez'okumutereka. Abasigala abali mu namawulire y'omulule naye tulamanyina namawulire olwamawulire
Abula abali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwoma Engineer Daniel Bossa bakulu ba bika bataka bali mu kuzinga era omukolo gwanono okugenda mu maaso bategeeza nti embuzi zirina kuba 200. Tuwano ku butaka bw'ekika ky'endiga Embaale Mawokota. Nyingira okusaba otugoberere ku mikutu gyaffe gyonna genda wandiika mu CBS FM Ligi, genda ku YouTube CBS FM Ligi, genda ku TikTok CBS FM Ligi, genda ku X former Twitter ona saamu CBS FM Ligi, genda kutufuna bulungi. Kale ubwo bw'embiri babadde Lwoma Daniel Bossa amaze okuzimbibwa mu mbugo bategeeza nti embugo zijja kubeera 200. Bali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwoma Daniel Bossa, Engineer Daniel Bossa Kakedo. Tuwano ku butaka bw'ekika ky'endiga Embaale District y'Empigi essaza Mawokota. Bali kutugoberera. Bali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwoma Daniel Bossa.
tuli wano Mpigi kyalo kiyitibwa Mbaale ku butaka bw'ekika ky'Endiga. Enteekateeka zigenda mu maaso ez'okumutereka. abasigala abali mu namawulire tebawulire naye tulamanyina namawulire olwamawulire Abula abali mu kuzinga omubiri gw'abadde Lwomwa Engineer Daniel Bossa bakulu ba bika bataka bali mu kuzinga era omukolo gwa nono ogenda mu maaso bategeeza nti embuzi zirina kuba 200. Tuwano ku butaka bw'ekika ky'Endiga Embaale Mawokota. Nyongera okusaba tugoberere ku mikutu gyaffe gyonna genda wandiika mu CBS FM Mpigi, genda ku YouTube CBS FM Mpigi, genda ku TikTok CBS FM Mpigi, genda ku X former Twitter ona saamu CBS FM Mpigi, genda kutufuna bulungi nnyo. Embeera bwetyo bweri His Excellency. Nze ebbanga lyemmaze ngenda mu nnyonyi ebintu bye bannyonnyola ng'ennyonyi Embeera bwetyo bweri mu kaseera nga tugenda okuwerekera jjajjaffe omutaka eyatuvudde ku maaso byebyo byenyiza bagamba bye tuyitamu oba bye tugenda okuba nga tulaba. Era twongera osuubiza n'otegeeza abantu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bob Wine, elected President of Uganda, ali wamu naffe era tukwatagana ne wamu tutabe nga tutereeza eggwanga kulwa Katonda n'ensi yaffe. Tuli basiimu era tuli bamativu kuba tumanyi ekigenda maaso kitugasa ffenna era tukwatagane wamu tutereeze eggwanga lyaffe. Tweyanzizza nnyo.